Abakulembeze ba Axis for Change batuse kajansi mu kitale gye balidde ekyemisana ku saawa mwenda ez'olweggulo wakati mu kkubibwa embeekuulo okuva mu bawagizi baabwe. Bwebamaliriza okulya ne boolekera ekisaabo kye kajansi nga batambuza ebigere gye bakubye olukungaana olwetabiddwako namungi w'omuntu. Mubeetabye mu lukungaana kubaddeko Kazanyirizi Padde Bitama, ombako omukyalo wa Kampala na Bina Nagayi Ssempala, Ingrid Tulinawe, Kasibante Moses ne Ssenkulu wa FDC, retired Kano Dr. Kizabisi gye yakomye okuva ebweru w'eggwanga. Twazanyanga matatu obulungi, nyinza okusuula kasatu gwe n'olowooza nti amatatu gampweddeko. Kati bwe nkaaba kaadi n'ogamba gwe n'oteekako masita n'osaba matatu, kumbe nkyalina ke. Poliisi tolowooza mbu ffe tulinayo kaadi endala byonna tubyogerera wano. Ffe basiru ennyo. Baba w'eddembe ery'okutamiira nga ne ssente ezitamiira temuziina. Era mbasaba nti mwejjeemu okutya. Bwe munaatya mwe mulowooza abennakikalala be banaaguma. Yo buli lunaku ejja ssente mu nsawo yo ne zigenda naye tezikola ki? Tezidda. One way. Bw'oba olina akawumbi ka ssente ozimba ddwaliro, ekitegeeza sebagamba nti zaagula ennyonyi mukaaga ez'emmwanyi zandizimbye amasomero lukumi mu lusanvu, amalwaliro lukumi mu lusanvu. Olukungaana luwedde ku ssaawa 12 ez'olweggulo besigye ne Munyagwa ne batambuza ebigere nga bavudde ku biragiro bya poliisi eky'okutambulira emmotoka zaabwe nga ne balekeddwako abawagizi baabwe. Abawagizi ba FOC basonkereza poliisi ebadde egadde oluguudo. Abakulembeze bwe bwe baali bagenda okuyita nga badde e Kampala poliisi kyegamba nti kibadde kyakusanyalaza entambula y'ebidduka mu kitundu ekyo. Mukavungano kano munnamuli wa NTV Elon Mukama akubiddwa omwana gwatika n'addusibwa mu ddwaliro ng'ali mu mbeera mbi. Abasirikale ba poliisi basatu nabo mukavungano kano bakubiddwa abawagizi ba FOC amayinja omubadde gwe bakubye jjinja ku liiso, omulala ku mutwe ng'ono avuddemu omusaayi mungi n'omulala gwe bakubye ku mutwe. Poliisi ekutte abavubuka babiri abagambibwa okulembera bannaabwe okukuba poliisi amayinja. Bano batwaliddwa ku poliisi y'e Kajjansi. Emotoka ya Ssenkaggale owa Jema asuba ne basoli nayo etumiriganye ne kabangali ya poliisi mu kudduka akavuvungano. Mutebi Sulaiman ne Nakamere Rebecca bakusakidde gule eno ku Rabukedde TV.